Kapere, last week nagenda nefuna muka kadde naye ne tunyumya muka nga olaba mbifaananyi. Kapere mukyala woyo essaawa yonna basuubira ezzadde naye nga w'omanyi nti ennaku zino endongo nzigale abantu wano tebakyakola bulungi. So nasazeewo okubeera nga mukyalira kannyumizeemuko bitambula bitya nga taata. Kapere ku bimu bye yangambye nti bimusoomoozaamukko naye tasobola kudduka buvunaanyizibwa mu mbeera y'emu nengezaako okubeera nga musoomooza mubuuza owaye tugenda nnyo okuziba baby shower z'abantu maama w'abaana essaawa yonna asuubirwa gwe nga tetulaba baby shower. Kapere watu ya sobo lukubira nganzira mumu interview ya soka that was last week. Fakulu soko mtuweko katono nyabirenga tunyonyula kantu wako. Bishawa. Burijon kula wako baby shower zaba lala. Baby shower bangamba ya bei. Ya bei bangamba ya mitwala atano. Baby shower mitwala atano yungu. Mitwala mitwala atano. Kaka tanda genda mduwari. Simanyi baby shower ya bei. Golaba birabe. Bilaba birabe nango baba anteka ko mu baby shower. Simanyi. Manyo baba ajinteka mu. Nase nga bali bajinteka mu sandi badde went. Nega dinze ndi wano. Mbona ma Trump ya kwaga dori. Zireno. E ma Trump yali amanya kudde ku doni. Tuli bana batote tukadiye. Nega bo manti kine kiwalata byachika. Byankwata. Byachika byankwata. Ndi mwana muto, siri musajja mkulu nti obandi myaka ana, obandi myaka nsanvu, obandi mino, myaka mitono nnyo myaka asatu. Kati nze mukyala wange maze naye myaka mbufumbo, myaka munaana. Okay, so yeye mbera, nga Kapere atunyonyola baby shower. Okusookera dda yabadde akinyola n'engamba obajja atategedde kubanga anyways ye Kapere baby shower zaalaba za 5,000 naye abantu bakolera ddala baby shower ne zituuka mu bukadde then still n'agamba nti y'okuzungazunga kyalibanga tebamuteeka mu baby shower n'engamba obakiyise kyogero but anyway kwe kwabadde okunyonyola kwa Kapere wenyini ne beranga nakikwasiza mukamanyi ne tulaba embera Kapere mwasoro kubanga atalaba ne ku experience ya baby shower kigwa kitya so nebaza mikwano jange ejasobodde okubeeranga jiraba video eyo gye twakoze ne Kapere ngayogera ku kya baby shower abasinga kyaba kuteko abalina maka sente kabwe ne babeeranga ate bakwatiddeko Kapere ono okulaba nti ate ekintu kya baby shower kino kijja mu reality asobola okubeeranga afuna definition entuufu eya baby shower kyeki. So fakul tufunye katambi awo Kapere olunaku olwejjo yasobodde okubeeranga munna ya surprising omukyala. Ebintu bino byadde tebisuubirwa nti bijja kubeerawo babadde bamanyi munne nti balindiridde embeera ya ddwaliro nakubala abagenda kubeera nga ate bakikwasaganya batya okulaba nti omukyala ono asumulukuka bulungi nnyo. So mikwano gyaffe ne basalawo okubeera nga munnange bagamba surprisinge ku mukyala era twadde mu bitundu by'e Makindye. Kapere we yalagidde laavu n'alumya abayaye. Kapere yalaze nti mu baami chaine ekifo ku mwanjaawo mu bintu by'okwagala omukyala lwakuba nti awe mabega kawo fakulu mu video Kapere yageze sebo nayo za kumunye ebyekiyaye ebyekibibi omukyala olwagizeegizeemu awo nga tabitegera sebo ne Kapere neyefuula yo za kumunye naye nga nalabye nti byadde byakibinoozo olaba omubali mwana mulenzi Kapere nga aziniramu omukyala we asuubira ezzadde essaawa yonna. Kapere n'omukyala oyo balina abaana kati babiri era nga basuubira ezzadde eddala simanyi oba banaaba balongo simanyi oba anaabeera mwana mulenzi oba muwala nga omanyi nti baby shower ya Kapere yazze kibwatukira ebimu process abasinga ze mukola mugenda otuuka ne ku mukolo guno nga mumanyi omwana anaazaalibwa. So for case ya Kapere bintu byakuwuliriza obwedda wawuliriza wagamba mbukasamba mu mbeera weete. So fakul asooka otuwe ne katambi ako small time kada tunayongerayo ku birayiro byonna abaagala nawe bye bakoze olunaku olwejjo olw'ebyo ebyabaddewo. Asoko, siri musajja mugagga. Naye ndi musajja mugagga mu bulamu bwange kubanga nkyasa nkyayogera. Nkakoza akatono kano n'abalala bannyongerezaako. Nsaba Mukama mpa obulamu mpangaale ku nsi eno. Nkuzimbira amaka ag'ekiroto kyange ate nga nawe ogenda kukabeeramu emirembe gyonna. Mama Twampa, sigenda kwabulira ate sigenda kulaga bakazi balala.
Nange tolindaga basajja balala. Nze musajja wo ow'ebirooto bye okwalootanga. Nange gwe mukazi wange walootanga ate nze musajja atuukiridde. Koleta akantu kano okasiime. Nkusabira osimulukuke bulungi. Osimulukuke bulungi. I love you so much. I love you so much. Now you get a kid. Mama Trump. I'm going to go to the house. Nange musuubiza nti sigenda mwagalirako basajja balala, mwagala tusigale nga tuli bumu nga tukwatagana ate nga twesiga Katonda. Abantu abasinga bagamba nti nno. Okay, so yeyembera ababiri abaagala naawo bambi nga beerage omukwano ogutabangawo, omukwano ogw'ekimemete. Abo mukawungeza ku mukwano gwa Zebupia nga wulaba omwami Mbuuse yenna kasimayiro okalaba katoto wadde toyinza kukkiriza nti awezezza emyaka asatu kati afuuse lulenzi luto kusana omukyala bambi kwabadde kusanyuka kwereere. So Mama Trump tukwagaliza okusumulukuka okulungi omwami ye ogugwe yagukoze kwegamba obuntu bwe buti bwetaagisa baganda bange abatulaba nti kateeka omukyala n'agenda okutuuka mu mbeera ey'okusumulukuka nga musanyufu at least nga kwegamba embeera ebisa byetadde buno bwonna obubaga bwe butera okukola ki okubeera nga bugattagatta ku mbeera eyo. So muganda wange Jovan Bale embeera bwetyo ogikolanga manyi omukulu Brian Mutebi ye embeera enagikwasaganya era agyetegekedde ne baganda baffe abalala awo mpola nga mwenna we muyigira ku bintu bino. Ebintu bino byakuyigirako bannaye temulaba bulabi awo nemulaba limwami Mbuuse lino nga Smile kweri ku ttama n'olowooza nti bya just Saluma. Gwe manyi bagenda bikolanga omanyi Kapere agenze n'agamba nti yagenze n'agamba nti baby shower aloza za mitwala ataano manji ne ngamba kati olwo ya Saluma nsaba Kapere agibeereko onaalaba. So abaana bano bakola zi baby shower za bukadde na bukadde mu mbeera wetu but tekisinzira ku ssente gwe kola kyonna ky'osobodde okubeera ng'okola embeera ebeere ng'ekola ki ng'etambula bulungi. So embeera wetu bwe yatambudde nze just neebaza Katonda nti oluusi bye tukola bigattako tetukola bukozi mawulire just ne gayita waawo ogenda n'okola ku muntu n'ayogera just statement emu bbiri ssatu ate obulamu ne bukyuka. So ekyo tukyebaliza Katonda nti omukolo ogwo gwabaddewo mu maanyi gaffe mu maanyi ga Wolokoso mu maanyi ga
kujja embera nebirange kozechi nga ya happenize nga yomujira bye so no recho njagala baganda bange mwenna abandaba mbatere wano naye nga mbibaza bwebaza nti ne weekend tutandikidde wano okulaba nti ensonga tuzikwasaganya awolu kusombwa kedde emu neda chikana tuba tuze okulaba nti ate ensonga tutematema wano ne wali atera mu mbera yemuwa kedde yesigala ekyagenda maso so ngenda bakwasaba ekimeza Fakul ne timu yonne yabwakedde mwebale nnyo nzerujja ate pakolonako orenja.